oludo oluvuganya government mu parliament luliko ebintu bitaano ebinokoddeyo ng'ebibadde eby'enkizo mu mwaka guno gunaatera okuggwako nga n'ebimu bikyabasiikula emmeeme n'okutuusa kati bw'abaddewo obubaka bw'omwaka akulira oludo olwawula gavumenti mu parliament Mathias Mpuuga nsamba anokoddeyo ekiwamba abantu ndala abawagizi ba NUP okusibibwa kw'ababaka Ssejjirinya ne Ssewanyana obutali butebenkevu ekibba ttaka ssaako ebyenfuna ebitambuza bannayuganda abamu nga beeyogeza bokka. Mpuuga agamba nti ebyobufuzi ebirimu enge n'obukyayi byaviirako ababaka bannaabwe Ssejjirinya ne Ssewanyana okubeera nga n'okutuusa kati bakyali mu nkomyo. Gavumenti yabakwata ng'emanyi bazza omusango. Tennafuna ntengeneze kugenda kubatwala mu kkooti kubasingisa musango gw'erinako obujulizi. Tukyakitwala nti ababaka bano bali mu kuyigganyizibwa olwa ndowooza yaabwe ez'ebyobufuzi. Era njala kutegeeza akakundi akali mu buyinza. Temujja kumalawo kubutakkaanya mu by'obufuzi obuli mu ggwanga nga mutiisatiisa n'okubuza awaawe mutakkaanya nabo. Ababaka Ssejjirinya ne Ssewanyana bakwatibwa ku byekuusa ku bijambi ebyali Masaka era nga basuusizza omwaka mulamba nga bali mu kkomera kukya abantu baabwe abazzi bakwatibwa nga nabo tebalabika. Mpuuga agamba kati ensonga zino za kugwera mu kkooti engeri gavumenti gy'eremereddwa okulaga abantu baabwe gye bali wadde nga baba olukalala lwabo abatalabika. Tusazeewo ogenda mu kkooti tufune ekiwandiiko ekiragira gavumenti okuleeta abantu bano bonna gye bali obanga balamu oba emirambo gyabwe oba engumbagumba zaabwe bazireete. Kyokka ono gavumenti emwanukudde ku kyekiwamba abantu. Ate ekyo kya bulimba kubanga gavumenti tesobola okukwata abantu n'ebabuzako. Amateeka gaffe gakkiriza nti omuntu waba akoze ekikolobero oba committinze crime poliisi eyina obuyinza okumukwata. Abaludde oluvuganya balika enkalala z'awa paalamenti ku bantu baabwe babuzibwawo nga kyesigama ku nsikano gye baalimu wakati waabwe paalamenti ne gavumenti. Wabula gavumenti ezeegamba nti enkalala zino tezikakasa. Kitegerekese era nga gavumenti bwe yeepenye ensinkano yabadde eyitiddwa omumyuka wa sipiika wa paalamenti Thomas Tayebwa okulaba engeri ensonga zino gye zikwatibwamu. Meeting yadde okubeera mu ssaabaminisita. Ssaabaminisita yasazeewo okubulawo obubuzi naye talina na gwe yayogedde naye kumutegeeza nti agenda kujja. Ye ne ttiimu ye. Twagala kulowooza nti ssaabaminisita ne ttiimu ye bakkiriza nti abantu bano babalina oba baabatta. Mpuuga era ategeezezza nga bawadde ekyanya abaludde oluvuganya gavumenti okwetaba mu nteekateeka ez'okujja mu minisita omubeezi w'amayumba Persis Namuganza obwesige. Ensonga ennene eva ku alipoota y'akakiiko ka paalamenti akateekebwawo okunoonyereza ku bikolwa bye n'enneeyisa ye n'enkwata ye ey'ensonga z'ettaka ly'e Naguru. Akakiiko gye kaazuula nti gyalimu vulugu mungi ate nga vulugu oyo yamukulembeddemu. Ensonga ezo nsonga nnene. Tewali bumenyi bw'amateeka bonna, tewali na nsonga yonna egaana mubaka yenna oba opposition kwegatta ku babaka banne okuzzaawo okutegeera si mu paalamenti mwokka naye ne mu nkola y'emirimu. Ku nteekateeka ya buludde oluvuganya y'omwaka ogujja, Mpuuga ategeezezza nga bwe baagala okuleeta amateeka agakyusa mu by'okulonda nga kalu tekannatuuka mu 2026.